mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Uganda lifestyle amanya nze sigawa mu rishidi ayona je msinzi lokubanga amukoberera oganaita ku namba lya wansi ojja kubera ngo janjabibwa endwadde ezo amanga atugera kubera katutunulira emboozi ez'enjawulo eziri mu kibuga ekikulu Kampala akosa n'okwetoloola ensi yonna tulabe biki ebigenda maaso biki ebitambula naawe osobole okubanga wegatta ku nsi y'abamanya wano wokawuka ku mukutu ogwa Uganda lifestyle nange sigawa Murashid nga tutandikidde kaawe busega abamanya awo mu lubigi waliwo enjego eyaguddewo omukadde wengamba omukadde akitegeeza nti okutandikira ku myaka 6 kudda waggulu bambi tannategeerekeka mannya ge naye yabadde awo mu budde obw'olweggulo agenzeewo okusobola okuba ng'alinnya takisi emutwala eyo nayo nagye yabadde alaga kati jjukira awo mu lubigi waliwo abayanje bangi obasangawo nga banywa enjaga n'obasangawo nga abamu banywa buwalagi n'obalaba abamu bali akakoola ebintu nti we bityo mwattu babeerawo nga tebalina mirimu nga tebakola ebikwakwetu bingi nnyo bagenze maaso n'okuba nga bakola mu bitundu ebyo naye tebigenda maaso n'okuba nga bimalawo abantu abo luli eri ng'oyitawo ku bypass awo ku luyinja we namuŋoona waabanga wa bulabe eri ebwayise mu ttaawo nga nayo wa bulabe w'otuuka eno emasanafu nga nayo wa bulabe kale n'otunula mu butuufu naawe ne bikusobera n'ogamba lwaki police tevayo n'oteekawo police station ziwana eno okumpimpi naye weetaddewo obupolisi kale posts obutonotono naye bataddewo police station naye neteekawo police posts obutonotono tewabaawo obuzibu waaluka container ke bali batadde wana eno ako bypass wano ku ttawo ly'ekawaala ng'olaba nti kwegama kayina kye kaziyiza ekinene eri abo abakozi b'ebikolobero naye munnange akiragira ddala nti bigenda bikomawo kati omukadde ono abakolerawo kossa n'abamu ku batuuze abamu bamulabye ng'agenda maaso n'okubeera nga ajja okufuna takisi naye obwakeeredde ali bagenze okutuuka nga balaba ono omukadde gwe baleseewo ejjo nga anoonya emmotoka emutwala gye yabadde alaga ate nga ali wansi nga kiraga nti ali bwereere mu kubeera obwereere era nga bw'omanyi munnange basobodde okubanga bakubira poliisi poliisi yatuuse naye mu kwetegereza omukyala bambi nga kiraga nti alina omusaayi ku mutwe ate era nga alina n'omusaayi ku mikono kale wano eno kyazuuliddwa nti nno abavubuka abasukka mu babiri be bagenze maaso n'okubeera nga bakozesa namukadde ono bamukozesezza mu bufunze bamusobezzaako era kino eno kyajje abatuuze n'abamu kubakolerawo mu mbeera ne bagamba nti tukooye abantu abatakola mu kitundu kyaffe wano wabeerawo abavubuka abanywa enjaga wabeerawo abavubuka abatamiivu naye nga bali awo nga tomanyina mulimu gwe bagenda maaso nakubeera nga bakola obanga bakakkalabya era baga nti abo balina okubanga be bakoze ekikolwa bwe kityo kale nonno guno omuze ogw'okusobya ku bakyala ekirindi agubadde gwagenda gwakendeera kwamujjukira waliwo awo kiseera we kyakyakira ng'ennansana basobya ku bakyala ne babasuula entebe basaba ku bakyala ne babasuula kati kyo nekigenda nga kiggwawo mpolampola naye munnange abantu abamu bwe bagenda maaso n'okubanga bakozesa ebitamiiza kyo kimulaga ekintu ekirala jjukira omuntu wagenda maaso n'okubeera ng'akola n'afuna endowooza enkyamu esobola omusindika ku luguudo n'agula omukazi oba malaaya naye w'okisanga ono alinze ekiro okubba akasawo katamanyi mulimu sente mmeka mulimu ki kati omukwano we gumulinnya oba kireere kizimuzimu we kijja kijja ne kimulaga nti omukazi ono omukadde muto mbooko era akyalina ky'asobola okuba ng'amukozesa kale munenga omanyi nti omuntu bw'akaddiwa oluusi amaanyi gamuggwa oluusi obwagazi nabwo ne buggwawo kiregeeza batasobola kwerwanako ali bana abavubuka munnange obamanyi mukole fujjo yakikola anyumirwa akikola mba asamba n'ebirala
Nengo osamba omuntu asinga ne mama w'obukulu. Oli mu kusamba jjajjaawo lwaki? Kwa buvubuka babeera mu ebyo bitundu. Babeera wakati w'emyaka 17, myaka 2, 25, n'ekirala nnyo myaka 3. Kitegeeza nti omukazi ono abeera akuzukuza. Naye ye n'amukakkanako, n'amusamba, n'amukuba ekintu ekitabadde kirungi. Kale, bambi teyasobodde kubeera ng'afa. Kyamukisa mulungi era poliisi yasobodde okubanga emutwala mu ddwaliro emulago basobole okubanga bamwekebejja ate era bamuwe n'obujjanjabi obusookebwako. Kati mu mbeera bwetyo nga tufuddeyo awo mu lubigi ne tugendako ne kitende kati kaakati waliwo era abazigu abasobodde okubanga bajja ne basala waya ez'amasannyalaze ezikola ngeza security ku bikomera by'abagagga muzimanyi obuziba ngabula yaka agamasannyalaze kwatako biba bibyo kati nonno mu mbeera bwetyo bano baazisaze okakkananga bagudde munda bwe bayingira munda era bwe batyo baasaze n'enzigi era nga nagenda maaso n'okubeera nga ndabula abantu mwenna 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 abateeka sockets z'amasannyalaze wabweru. So za masanyalaze zimuteka wabweru, at least teka ko switch munda mu nju. Joma nyanti wabwe ya gara kose soketi ya wabweru, jojiteirako. Wabwe ya gara okujijako, era jojijirako. Ne, buligwe muleka soket sezo za masanyalaze wabweru. Chabulabe, ate chibi. Omuntu asobola okujja na pulaginga mugundi ye. Zinezisa lebyuma, haina atandika okusala oluggi na alujamu. Gogeno gamba haba nangi. Haba seja basa zoro ujiruangi. Nenga masanyalaze gewe sikira kumuti. Norete waka. Geba akoze seza okube ranga bakora kuopurumba ganyi. So, mwino kubye gendeleze ebi ntu ebi. Naba genji betu chaza. Asobole okuja na yetegeleze nyumba kutiabu yefana na. Hakendo kula banga mnyumba alaba msoki tsezirimu. Nalaba ne wabweru. Intina waliweri wo. Inti njini muwa wera nga tuja kwa mkompa undi ateka kwa wali na chajinge simu wa kompyuta kwa atyo. Kati yabitu mwino biege ndireza abantu abo babikozesa nnyo okuba. Kaino neba neno basa zoruji okakananga batu ukide mchisenge chabana. Baba timpude era baba kubide dalabubi. Urafu deo neba kena mchisenge chanyini mu. Eno nubasa nzeyo mchala. Omchala teba mtaliza. Bambie eno bikonde eno msambagere okukakkananga bamusobyezzaako bamukozesezza nonno mu makaga neno aga byabushi mutabazi enjegeno yabadde musajja watu bagenze okera ku makya nga naita bitegeera kati amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirwana amanyikiddwa nga luka weesigire yageze maaso n'okubanga alambulula ebimu ku bintu bagenze maaso n'okubeera nga babba yagambye babbye laptop emu ne babba flat screens bbiri ne babba speakers ne babba n'emitwalo abiri ensimbi eza Uganda kosa n'enkumi ssatu eza ddoola n'amasimu. Bidame na babi tisebo mbondoka ya abwe, eye waka, echikacha kia, bisatu, nkaga mmonana, je, elewa ni wakulita na yo, ni bagenda. Elewa neno, yagenzi maso noko wanga gamba, umutu yenene na, alaba kuchikacha mbondoka chineno, yagenzi maso noko wanga atemia, kuba polisi, abamuli okumpi, alaba soko wanga bakwata, abazigu banene abageze maaso n'okubeeranga babba ebintu ebyo kosa n'okusobya ku mukyala. Kale ne weebuuza omuntu osanze omuntu tomanyi setasiye ate suubira ndi nno banene bajja n'obupiira nedda yajjanga bwali konoona kuzikiriza. So kati mukazi wattu agenda kumira pepu ez'obwereere olw'ensonga munnange bw'oba ng'oli HIV and negative kitegeezo ino genda mu ddwaliro. Niyo baba kebede, elaba ino kutaka kweli dagala, olimiriro mwezi mulamba, kubanga muna netomanya, hawa mkubanga, hawa inzo kubanga, hawa kusobezi ako, baso wala kubanga, kwa wadeko, aina akauka. So, obato ina gambolinga, oba kureskinga, obo ina kutandikira o dagala. Kale, wewe uchwebi ya wade, chamukisa mulungi inti,
tebalina n'omu gwe baseeko bakyali balamu kuba waliwo omuntu ajja natta abaana nammwe abakulu nagenda maaso n'okubeera nga abatta. Kale bwe bityo ebyabadde naye tugenda maaso n'okubeera nga twegendereza mu buli mbeera era nnyongera n'okugamba abantu bw'oba olinamu kasente teekawo surveillance cameras mu makaago osobola okuba ng'omonitalinga buli kimu kati poliisi mu kiseera kino eno yali badde erina obujulizi obusookerwako ng'emanyi nti mu mbeera bw'eti oba mu mbeera bw'etyo oba bw'eti tulina osobola okuba nga tutandikira okunoonyereza oba okumanya kiki ekigenda mu maaso ababbi badde bafaanana batya badde bambadde batya wadde badde bataddeko obukookolo naye era basoogera maaso n'okunoonyereza n'okumanya mubaamu ababbi b'okukyalo ng'omanyi nti alina akabaliga ng'omanyi nti munenene bw'ati nga ne waba abise feesi osobola okutebereza n'omanya nti ono yono oba yono kale bye byabaddewo nze segawa Murshid.